Kadama wenna ng'oyina ekizibu ky'obutassa bulungi nga mukwano gwange ono we yeewulira. Gwe wenna kadama ng'oli eyo ng'okaluubirizibwa okussa. Ng'era waliwo ekiseera we kituuka ng'omukka oba kamubake, nkusaba ompeeyo eddakiika 5 owulirize kye ŋŋenda okugamba. Nina ebintu 5 bye ŋŋenda okulaga by'olina okwesonyiyira ddala mu maka g'Omufirisuuti mw'oli. Gwe wenna ng'oli eyo ng'olina ekirwadde kino exactly nga mukwano gwaffe oyo watugambye mbu ye tassa bulungi, ekyo ekintu ekyo bakadaama ŋŋenda kibagamba kyali kintuuseeko era kyali kintu azizzaako ne mu ddwaliro. Ne bankebera ne banoonya obulwadde obunnuma nga tebabulaba, naye nga nze buli lunaku bantwala ne bankebera nga teri bulwadde bunnuma, naye ne nkomawo nga ekirwadde ekyo weekiri. Ng'era nkyewulira nti sissa bulungi omukkamba kamubake nkaluubirizibwa okussa. Kati gwe wenna kadama ng'oli eyo ekintu kino nga kikutuukako, sembera waneeno. Nina bye njagala okubuulira mukwano, obyewalire ddala. Ate era nina ekirala kye njagala okugamba, okikozese ogenda kulaba nga bikyusizza obulamu bwo mukwano. Bantwala mu ddwaliro ne bankebera obulwadde ne bubula, naye nga nze neewulira nga gye neewulira nga weeri tevuddeewo. Bakadaama bangi nnyo muli eyo mulwala ebirwadde ebitategeerekeka, ne babatwala mu malwaliro ne babakebera ne babagamba nti nno temuyina bulwadde. Ne mukomawo ewaka bakama bammwe ne batandika n'okwekyanga ne babagamba temwagala kukola. Muli eyo bangi kibatuukako. Bosi wo n'akugamba mbu toyagala kukola. Lwaki? Olw'okuba nga bakukebedde tebalaba bulwadde, naye ate gwe nga weewulira oli mulwadde. Mukwano gwange gwe wenna ali eyampuliriza kadama, ogenda kwesonyiwa amata gano. Gana amata bakadama tugalekere bannyini go be baba baganywa. Teri muwalabu amala mwezi nga tagenze ku check up. Teri muwalabu amala mwezi nga tagenze mu ddwaliro. Teri muwalabu atalina vitamins mu maka ge za buli lunaku. Kadama ky'otagenda kusobola ku affordinga. Kati mukwano gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu ekyo oba ekirwadde kyonna nga weewulira omubiri gwe tegulina mirembe, weesonyiwa amata gano. Ekyokubiri kadama, ogenda kwesonyiwa sukaali ono. Bwe muba mulina omubisi gw'enjuki weemanyiza okunywa timilik ekinzaali kya yero, oteekemu omubisi gw'enjuki onywenga ku makya. Yababeeranga breakfast yo, yababeeranga chayiwo. Ono sukaali omweru ono tumwesonyiwe. Ne woba ogenze mu ddwaliro bakugamba kunywa brown sugar si white sugar. Ono white sugar si wa bikajjo, tebamukola mu bikajjo era si mulungi. Ekirala kadama wenna weesonyiwe ng'olina ekyo ekirwadde ky'okukaluubirizibwa okussa, weesonyiwe kibuni. Weesonyiwe bino bikuliimu bino bye tuliira ku kubuzi, ku mugaati, ku biki, babifumba ne bafumba amakoloni ne babiteekamu. Nze buli we nabiryanga nga mpulira bubi, nga mpulirira ddala bubi, nga nkaluubirizibwa ddala okusanga n'okwebaka kunnema. Mukwano gwange gwe wenna ali eyo ng'olina ekyo ekizibu, weesonyiwe ebintu bino, byesonyiwe. Butto, weesonyiwe okulya butto kadama. Kadama weemanyiza okulya ebintu bya boyiro, twabiryanga tukulidde ku bintu bya boyiro. Yeffe abantu abakulidde mu struggle nga bafumba emmere ewaka, maama n'ateerako entulu oba ddoodo n'akutuma esseppiki n'omunnyo n'amazzi agabuguma n'abisotta n'abagabula ne mulya ne mukkuta, ate era ne tukula nga tetulina birwadde bitutataaganya. Ono butto mumulaba, omusana gwatandise. Ono butto si mulungi era tumwewalire ddala bakadama. Ebintu bye basiikasiika ne butto biki biki bye bafumba byonna, ebyo bikeeki byabo bichokuleeti biki, byewalire ddala w'oba oyina ekyokukaluubirizibwa okussa mukwano gwange. Kigenda kuyamba nnyo. Weesonyiire ddala buli kintu ekirina amafuta kadama. Weemanyiza okunywa timilik ekinzaali kya yero, kyemanyize gwe wenna alina ekyo ekizibu. Teekamu omubisi gw'enjuki nywa. Weemanyize okufumba ebintu byo ebiri boyiro. Tulya enkoko tuziwoomerwa, tuzirya era tusanyuka, tulya omuceere. Omuceere ogusinga eno gwe tulya plastic. Waliwo omuceere nga ne w'ogufumba tegujja.
nze baguleta kwa wanayo. Nengu branding. Nganjagala kufumba porridge. Walai mchele gwagana okukola ki okufuka obuwunga. Gwagana. Kati gwe wenna kadama ngoli eyo. Ng'obadde okozesa bambi bino ebintu byenenye. Ebyombo maji. Wemuba munyinde enkoko enganda. You are lucky. Osobola fumba. Enkoko empalabu. Okole ki ogawo fumba n'olya at least yago. Naye gana agaliko stamp genenye. Baka ebintu bye wenenya. Beera nacho. Lye ebintu ebiri nacho. Lye ebintu kwe gamba. Ebintu ya wekuba mchere fumba mchere guo gulibo ilo kadama. Ogenda gulia na yu obere ne mirembe. Bwoba tolimu la mto genda sobola kola. Bwoba olimulwa de to genda sobola kola. Atene mukama uta genda kusobola kuchikiriza anti olimulwa de. Katibine ebintu bye enenye. Wenenye sukari, wenenye amata, wenenye semanya kibuni. Wenenye oyo buto waba oko olive oil. Kuboko ze sanga. Mkufumba vyo fumba. Ebebe nabyo na. Ebintu bye bakozesa buto mu byenenye ono buto si mulungi. Nze namuyiye omu naye ngenda bbalaga omukebe gwe awo waggulu nga mmaliriza. Bamikwano nze bantwala mu ddwaliro ne banteekako n'amacupa naye bangamba siina bulwadde era bakama bange ne batandika okwebuuza kiki kati awo ekinnuma. Naye nneenenya bino bintu nga n'omusawo tangambye. Wemanyiza amazzi agabuguma nga mulimu kandiimu ng'otaddemu endiimu eno okamuliddemu onyweko. Wemanyiza waliyo gundi ono venega gwe nabalaga ku luli gwe nateeka mu juice. Funanga gilasi yo yiwamu ekijiiko nywa. Kuba mulungi ku infection. Waliyo ebintu ebitujira kati nga bino ebintu bye tukozesa mu toy Clorox. Ebyo ebintu oba oyoza toy kadama we nateekako mask. Bwoba tojina we sibeke ekigoye. Ate era tomulwamu. Malokoza toyiyo. Yuwamu Clorox jibikeko vayo fuluma mutoyi. Engoye zinyike muchiro. Okrozinge yoguni mashini. Ozoze. Kumacho yiwenga osibeke ekigoye cho. Oyo Clorox atulete la dalo kubanga tetu sabu yungi la kadama fenari yeyo wena mpujiriza ngo ina chine chiruwa do ina chizibu. Chigenda kule meso kola ono bate weso nyebi no vintu vien kugambia mkwano. Biebe biebe ange mbasaba mubigezeko atela bigenda kukolera mkwano gwange mulungi masha bigenda kukolera mulungi nyo. Echirala mwemanyizo okulya adas. Buno gundi bwa orange bu adas. Bububa awo wemanyiza okubulyanga nabwo osobola obuboyiringa n'obulya n'omuceere buli fine ne wenenyako ku nkoko. Njagala kino ekintu kye mbagambye mwenenyeko ku nkoko at least for 1 week olyezo adasi n'omuceere gwa white. Munywe nnyo amazzi, munywe nnyo amazzi. Twetaagisa okunywa amazzi mangi okubanga gatuuzaako ebyo ebintu. Ebyo bikoloks bikyebyo bye tukozesa ebintu ebyo. Ate mwemanyizo sibanga ne zimaski. Mwemanyizo siba ne zimaski. Munywe nnyo amazzi. Amata woba onywanywa gana amata g'omu budomola aga gali fresh. Bwe muba munywa naye gana ag'omu bukebe mugenenyeze ddala.